Obungi bw'amakoonezi tebweyibaza bassi. Ate obungi obw'obungi obulabira ku lujjali. Weewaawo entangamalaala bw'enoonya entalaganda eginoonya, era ne weebeera empakulwajjo bw'eyuuya akayongoyongo mu nkulubagga, terema kulindiggula ntalaganda kunyweza miziizi. Kale nno mbagamba nammwe timweteekereteekere ekitabeeteekedde kibuyaga tanyenya kutu. Agalamidde tabula gwatta, kubanga emmanvu etta embaala. Bwe kiba kikome kinsanze n'oluku, era sijja kudda mu kino na kiri oba okwogera kuno na kuli okufaananako omukono gw'omusasi. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro, nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowoolo, munnyogwavvu atalina mazzi talya. Ndi saava kuba ndi mwana wa Bambejja, era mbaaniriza mu nteekateeka eno ebadde eteekeddwa okubeera, kubanga bw'olaba ng'oli aleebeesa ekyamusenze alanda oba omukaabu, tomubuuza nti owange mulimu akamenke, kisobokera ddala. Byanzi bya mulagga tebiggwamu nsununu. Mbeeyanjulidde era ng'olwaleero ngenda kusomesa ku nkejje. Sigenda kugyogerako bingi olw'obufunda obwakadde. Kitungotungo bwe tutalima kambugu, era ntwalibwa entatinda. Ate nga bw'olaba ow'omuliraano ayita mu ntungo, nga bw'eyita ab'eddalu kinaaba kizindo. Enkejje muziro mu Buganda, akabbiro kaabwe kiyemba. Ekiyemba era ebeera nkejje. Enkejje eyalula abaana ba Kabaka tugiyita woolulenzi. Agivuba abeera wanvubu, ayitibwa Sempyangu. Enkejje zitambuzibwa ku luti, bazitunga ku luti. Ekikolwa eky'okutunga enkejje kusatta, tukiyita okusatta. Bw'ozitunga bw'oti, esooka ku luti tugiyita entete, esembayo ku luti tugiyita engoobe. Ezo nkejje. Kimu ku byannyanja, kiwobera nkumu ng'oggyeko ate abagyeddira kubanga muziro. Enkejje bazzukulu ba Kikwata ennamukuma mu Kyaggwe be